kyokka. Visa eyo yekukkiriza ogenda mu kitumukisi gyokola ki gyoyagala okuyingiramu naye bw'ogenda mu nsi eyo nga bakwadde visa tofuuka nannyini nsi oba mutuuze waayo visa eyo erina ekiseera kyekola ki kyeggwako kati visa eyo bwemala okuggwako ng'oli mu nsi newaba nga wavudde amerika nojja wano uganda visa ya amerika nekuggwako ate nomwana ti newaba munnayuganda ng'oli wano naye ng'oli mutuuze wa amerika visa wano ekuggwerako wano era basobola okukusiba oba okukuweesa fayini okubeera mu uganda nga visa yo yakola ki yaggwako uganda gye yakola ki gye yakuwa kati bambi ekintu ekyabantu bakola ki tebakimanyi nti nanga bwe nagenda e malaysia visa gye bamba yatuuka ekiseera nekola ki neggwako naye ate neggwako nga byantwalayo sinabikola ki tonnabimaliriza nalina okuyingira ovasite nakyo kankibaba olyo bw'oyingira ovasite oba oli mu amerika oba oyuda oba otambulira mu bwoti singa mmaliriza nga tebankutte bw'omaliriza nga tebakutte osobola okwetwala ku immigration n'osasula ssente z'ebbanga yobadde n'okola ki n'ofuluma naye bwe bakkwata nga tonnaba kwetwalayo bakutwala mu kkooti bakutwala mu kkooti bakubuuza ebintu bimeka bibiri okusasula ssente ezo oba okukusiba ekiseera kyebabakoza ki kyebaba bakugambye kati nze baŋŋamba nti obadde muno okumala bubanga bweriti iligali onookkiriza okusasula ssente bweziti oba okusiba emyezi esatu sente zebaali baŋamba okusasula zaali wakati kumpi omumiriyoni nga 18 eze uganda ne baŋamba oba okunsiba emyezi emeka esatu kati nza okuwamira emiriyoni 18 nga nagenda kunoonya ssente n'emyezi esatu nga bambala kumisana nakiro gwe omwezi gulina kitundu sibangako omusiri gwa miriyoni meka 18 nabagamba sizina munsi bamaleko ki ekibonerezo kyange kati mukunsiba buli lwabeera n'ekizibu wabeerawo ate abalifuula ki essanyu mukunsiba owali bwe nali naye eri yandibadde ngaawa abantu beeno updates ye yabawa birala basaba miriyoni 3 era oli tebagenda muta era agenda kufuna ebizibu emisana nakiro gwe omwezi gulina kitundu sibangako omusiri gwa miriyoni meka 18 nabagamba sizina munsi bamaleko ki ekibonerezo kyange kati mukunsiba buli lwabeera n'ekizibu wabeerawo ate abalifuula ki essanyu mukunsiba owali bwe nali naye eri yandibadde ngaawa abantu beeno updates ye yabawa birala basaba miriyoni 3 era oli tebagenda muta era agenda kufuna ebizibu era biki bambi mukulu beeno nikibuka olw'okuba nti ye yali atukulembera yafuna naye okutya nti omuyimbi we aliweero mu buzibu ebitinewe buti n'essente ze basaba ki nyingi naye kwe kusalawo n'akola ki ayiteyite mu bayimbi basobola sente naye kyamukisa mulungi tedi muyimbi yanyamba era ekyo nkyogerera mu kamera ze bayimbi mpata mwanyamba omuntu eyanyamba yali kikofiira eyanyamba yali benon industry era nze sina muyimbi gwe mmanja namutemu mmanjamba olaba sikuyambye naawe tolinawe wanyamba